Mwayogera nnyo ne mumutama n'asalawo agendeko mu nsi endala aleme kubiwuliriza nnyo. Ebyabaagalana tosangayo kikyo. Ne Daniela ne bbaawe bamukwana era Daniela tanobangako. Mwe ababadde balowooza mbu muka Chameleone yanoba bunobi, mbu era tebakyakolagana. Kati ndowooza mukitegedde nti bakolagana. Nga mumwogerako ebitaliiyo, ebiriyo n'ebitaliiyo, musussa. Weasel yalwana ne mukyala we ng'abantu, naye mukyala Ghetto yali akiyingiramu ngaani. Alina bizibu kawuwe, alina kumala bya banne. Buli omu mu maka ge lwakuba tayogera, n'ebyomunju tebitotola. Batuleke, ffe tuli favored, batuleke. Ne bwe banaayogera, Mukama eyatufavoringa yalina obudde obutuggyako favor gye yatuteekako. Bamayanja, bamayanja, bamayanja gyetuli era tukyaliwo. Bw'obeera gwe nga boogera ku baana bo olutagga olwo bye batamanyi ne bye batamanyi, owulira bubi. Bwe twayimba twazza musango. Osiibye otya? Yendi munnange, oli otya ssebo? Gyetuli. Amazaalibwa amala. Ebale nnyo nga tuuseeko. Nga myaka emeka, maama? Myaka tebagyogera, bakazi teboogera myaka. Essaawa zino kyayinza okuba nga toyogola ku myaka gyo. Emyaka nina emyaka 68. Myaka meka? 68. 68. Okuze. Enkuze. Ki kyewenyumiriza mu myaka gyo, maama? Kyenenyumiriza mu myaka gyange, Mukama mpadde obulamu, nkuzizza abaana bange n'ababaganda bange n'abalala bonna, nina emikwano, kati ndi mu makungula, neeyagala. Olaba n'akanyiriro oteekako 24. Leka nnyirire, saawa yakukungula. Maama, tokaddiwa. Ah, lwaki nkaddiwa? Obukadde babutunda, bulina gye babutunda. Omwami tutambudde naye ng'ocelebrating omwaka gwo ogw'okulala. Omwami tabisobola, tayagala, asigadde waka. Asigadde waka n'omugabo ogenzeko ku out? Ne mugamba na Nakukiriza? Bakyaŋŋaana emyaka gyange. Tukulanye. Yomulese waka neyebaka? Ebase mu mwoyo mulungi. Ah, kakati mami, njagala tumule. Tubadde tumanyi nti tukimanyi nti buli lwocelebrating omwaka gwo guno ogucelebratinga n'omutabani ogwo amanyiddwa nga Palaso. Kiki leero nga tetumulabyeko wano? Taliiwo bambi, era kyamuyisiza bubi nnyo kubanga tucelebratinga lunaku lumu. Tusharinga olunaku lwa birthday, naye ali South Africa. Ensonga lwaki toli naye? Ensonga lwaki siri naye, era singa abaddewo kyandisuseewo. Manyi munne buli lwebeerawo mu celebrating emikolo gibeera waka. Ye kibeera waka, naye taliiwo. Bana tumanyi era nabino era bigenda beera waka. Kitaliiwo. Kati bawala bange baabo bakaabaana bandeese. Era newaka osobola ogikolerawo? Nsobola, naye baagadde nkyuseeko kuba tewali abadde agenda kutuyimbira ne bantwala awali music. Tudde ku nsonga gwe like mukamwana Sandra Ateta. Ensonga ezo mwazikola mutya? Mwazimaliriza? Mwe bannamawulire mwe mutusinga okubimanya, mwe mutusinga okumanya ebintu ebyo. Fe tugenda okubitegeera nga mwe mwayogedde dda ebyammwe, naye nga byaggwa bambi. Era he is soon coming back. Shes anytime ali wano mu Uganda, akomawo. Twamanya nti yagendako ewaabwe. Mulamu ng'omuntu. Ne how sure are you nti agenda kukomawo? We communicate, tucommunicatinga nnyo naye and shes okay. N'abazadde tebalina buzibu naffe. Yagenda ng'omuntu agendako ewaabwe, naye teyagenda mu bubi. Oyogera naye ku ssimu nga maama wa Buli lunaku njogera naye n'abazzukulu. Nakugamba nti akomawo? Yes, akomawo. Teyagenda mu bubi. By the way, bannange, mwe mwakisussaamu, naye yagenda ng'omuntu agenda okuwummulako. Pressure yali emususseeko. Mwayogera nnyo ne mumutama n'asalawo agendeko mu nsi endala aleme kubiwuliriza nnyo. Kyekimu kyetubiza tugamba nti omwami Weasel ekyokuba nti yamuta agende ewaka osooka awummulemuuko, tusuubire nti Embaga awo wegenda okujjira. Katulinde tulabe, katulinde, kubanga kati ne economics, economy ekyali mbi. Katulinde, bajja tubuulira. Twalaba omukyala Chameleone yava era nga yeeteeka ku nsonga y'emu nga avumirira ekyobuzo kye yakola. Right now twalaba nti twalabye ebifaananyi nga bali bonna balinga abaddiŋŋanye. Anti baagalana nnyo. Love yo gitegeera otya? Baagalana, omukyala ayagala nnyo bbaawe n'omwami ayagala nnyo mukyala we. Ensonga ezibadde ziyitingana ku social media, Daniela ng'awanda omuliro eri famire yammwe, gwe nga maama golowooza bw'olaba nga abaana bano waliwo enkolagana ate ey'omuggundo ezze? Awo nsanyuka nnyo, manya baagalana. Nawali guli mukwano gwe gubatawaanya, teri kirala, love. Kati abaali babisala? Kati bagende balye ku mmwanyi. Ebyabaagalana tosangayo kikyo. Bali baagalana ne Daniela ne bbaawe bamukwana, era Daniela tanobangako. Mwe mukyogera mbu Daniela yanoba. Yanoba ddi? Daniela bwe yali agenda Amerika twamuwerekera ne bagenda ne bbaawe, bbaawe n'amugulira enju, era Daniela ali mu nju yiye. Kati oyo yanoba? Teyanoba, naye mmwe mukisussa. Chameleone yayagala abaana be okufuna better life than here in Uganda, era bali bulungi. Naye era embiranye eyaliwo eraga nti ffe abantu abaali balaba embeera ya Daniela ne Chameleone Ddi nga bali luddawa? Babeeranga mu nnyumba, nga babeera mu nnyumba ya Chameleone ne Daniela, oba nga bawulira olugambo? Kati beera ku lugambo, nze sibimanyi. Kyakubiri, waliwo abantu ababeera awamu ne batanyizaganyako. Gyekiri ekyo kitegeeza muba temwagala. Chameleone twamulabye yagenze mu America. San Francisco. Yes, yagenze ku visitinga famire ye awamu n'omukyala. Tusuubire nti kino kyajjeewo embeera eri eyabaddewo? Mbeera yali yaggwawo dda, kyongedde bwongezi kujjawo mbeera. Mwe ababadde balowooza mbu muka Chameleone yanoba bunobi, mbu era tebakyakolagana, kati ndowooza mukitegedde nti bakolagana. Waliyo oluyimba Chameleone yali yakola edda olwa Kuma Omwesigwa, bagamba mbu yaluddamu olw'okuba nti embeera ya Daniela yali akyusizaamu embeera, n'agamba nti oba muneka oluyimba kaluzze aluyimbire mama waba. Ebyo bye bintu byammwe byemucreatingawo, naye nga si bwe kiri. Ennyimba bulijjo baziddamu. Bagenda okuddamu eza eri Wamala, kyali ki tebaziddamu? Yaziddamu olw'okuba nga bagamba maama w'abaana agenze. Eza eri Wamala baziddamu lwaki? Ennyimba baziddamu ne bateeka mu version empya enenyumisa abantu, naye nga tekyali ekyo. Ah, ekyokubanga Wizo alina entulugunya gye yatulugunyamu Ani omukyala yaliyo nga amutulugusa? Kuba ebigambo ebyayogerwa Bigambo. Era Daniela n'avayo n'agamba nti maama owolereza Yaliyo, nnyo, yaliyo. owolereza nnyo abaana. Kati mpolerezaani? Mpolerezaani? Bali baana bange, mpolerezaani? Waliyo omuzadde atawolereza mwana we? Wetosobola kuwolereza mwana we? Olina omwana? Mulina muwolereza where it necessary. Era buli omu bw'ali, nange mpolereza where it's necessary. Mumusiigeko ekitali kituufu, lwaki siteekawo mubiri gwange ne muwolereza? Wasalawo oveeyo muwolereze nga maama? Yes, ndi maama we, why not? Ndi maama we. Nga mumwogerako ebitaliiyo, ebiriyo n'ebitaliiyo, musussa, mukisussa. Wizo yalwana ne mukyala we ng'abantu. Sikiwagira, sikiwagira, kuba okulwana kuba sideway traffic, mukyala n'omwami, naye mukisussa. Ekya Mama Geto okuvayo n'ayingira mu nsonga zino, era emabegaka Mama Geto, Mama Geto mukyala wa Buchaman, yavayo n'ayingira mu nsonga zino, era Wizo n'avayo era n'ata akatambi n'agamba mukyala mukyala Buchaman ave mu nsonga zaani tamumanyi, amwesonyiwe. Kati abo be bamanyi ebyabwe, naye mukyala Geto yali akiyingiramu ngaani? Mukwano wa Alina bizibu kawuwe, alina kumala bya banne. Yali aliwo ng'amala bya banne, ebibyo bimulemye. Ali ku bya banne. Kimukwatako nga mukyala munne, oli mukyala. Ye ng'omukyala lwaki tabimala? Naye mukyala era mufumbo, tabirina. Abuse nga nnyingi zempulira, naye lwaki tamala zize? Ewuwe amateeka ga gatereera. Kirungi, kati na bano bajja kutereera. Ne maama gw'osuubira bino binakoma ddi? Kuba Byakoma, byakoma, byakoma dda. Yo byaliwo emirundi emeka? By the way, kambuuze. Ah, omukyala oyo kusigwe gwali omulundi ogusoose okugenda wa Mama Ghetto. Kale kankubuulire, ebintu by'omu maka tebitotolwa. Bagamba eby'omu nju tebitotolwa. Full stop. Buli omu mu maka ge lwakuba tayogera, naye eby'omu nju tebitotolwa. Kitegeera? Yensonga lwaki Kati ate ye ebibye ani anaabiyingiramu? Ebibye ye nga ye ani abiyingiramu? Tabirina. Sandra yamuwawaabirako nti bantulugunya. Lwaki yamala n'amuzikiza n'amugamba va mu bintu byange? Naye n'ekyokubiri, ebintu ebyo tubireke. Ekyatutabulanga ne mutereera, obuvubuka bwe butyo, naye mu reforminga with time. Abantu abavayo ne boogera Dr. Jose Chameleone bw'ayawukanye ne mukyala we, ayawukanye ne Daniela. Right now twabalabye nga baddiŋŋanye, yagenze. Tebaddiŋŋanye buddiŋŋanye, bali bonna bulijjo. Chameleone yayagala better life for his family, n'abatwala mu America n'abagulira enju. Era bwe yali agenda, nali omu ku baawerekera n'omwami ne bagenda ne mukyala we, n'amugulira enju ne babeeramu n'abaana. Kati bayawukana batya? Bw'oyawukanye naye akwerekera n'akukulira n'enju. Kati bayawukana ddi? Tebayawukanangako. Kale maama, obugambo bwe obusemba? Mwebale nnyo okunyaniriza, nange mbaagala nnyo mwe ab'amawulire, naye mukisussa, muwandiika n'ebitaliiyo. Mwogera ebitaliiyo. Hey. Bya mu nju tebitotolwa. Mukazi omuganda azibira eby'omu nju. Amasimu gaboonoonye buli kimu. Mukimalira mu kooti, buli kimu mukimalira mu rediyo, mu TV, mu masimu. Ate oli bw'amala okukyogera, ate nkyogenda okulaba ate ng'ali ne bbaawe, n'ogamba kati yabadde afaaki, yabadde aswalira ki? Asirisa asinga. Omuganda agamba bw'otoyogera tewejjusa. Simanyi bo beefuula mbu bo tebalina bizibu, naye nga ebizibu bibeera mu buli maka. Ya maka gabeeramu ebizibu, ate si maka gokka, buli wamu. Ya buli wamu, ne ku mirimu, buli wamu wonna. Batuleke, fe tuli favored, batuleke. Ne bwe banaayogera, Mukama eyatufavoringa yalina obudde obutujjako favor gye yatuteekako. Bamayanja, bamayanja, bamayanja gyetuli, era tukyaliwo, era tuli bakubaawo. Tuli babaawo. Paka Mukama lwali tujjawo. Ate era almost eno eno endongo, eno industry bo mukisinza ogikwatirira. Bwe kiri, tukuba endongo n'ebyenda ne bikankana. Omwami mutabani we alina concert omwaka ogujja. Mu Feb. Gwanga mujje, buli ali gyali agolole olugoye aluteeke ku hanga, ebyenje naye tebirulya, afuuyire n'ebiyenje. Gwanga mujje Feb ku Cricket Oval. Omuntu ayinza obeerawo n'agamba, ah, ku baana bo bonna abo, ani gwosinga okwenyumirizaamu? Bonna, bonna mbenyumiririzaamu, kuba buli omu alina kyakola ekinsanyusa. Radio we yafa, mutabani wo Wizo munaye alinga eyagwa, talina kyamanyi. Lwaki babeewe bati? Bwewandi bawogeza butamanya okufiirwa, okuggyako atafiirwangako. Abamu bagwa n'eddalu, abamu bazirika, pressure zibakuba. Kintu kufiirwa si kintu kyangu nnyo. N'ofiirwa munno gwe wasulanga naye, gwe walyanga naye, gwe wakolanga naye. Mukiyita kyangu? Si kyangu nnyo. Kyekimuleetedde okuba nga takyali active nga luli nga bwe yali nga Radio akyaliwo. Era bwe kiri, okiraba bulabi, ajja kuddawo, naye nga amangu ago oyinza okubeera active. Mpulira bubi, of course nina kuwulira bubi. Bw'obeera gwe nga boogera ku baana bo olutagga olwo bye batamanyi ne bye batamanyi, owulira bubi. Bwe twayimba twazza musango, twogerwa ebitaliiyo n'ebiriyo. Siibula abawagizi b'abatabani bo. Mbaagaliza obulamu obulungi, mbaagaliza buli kirungi kyonna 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 kituuke gye muli, mubeere bulungi. Leero birthday yange, era mwebale kunsabira okuba nti ntuuse ku lunaku luno. Njagala neeyongere emyaka n'emyaka n'emyaka, nyongere okuba nga ndi nammwe. Tokogga. Lwaki nkogga? Tokogga. Oli mutabani wo. Lwaki nkogga? Tokogga, togenda.